kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nzese kwa mulishide lunaku lwa mukaga enaku z'omwezi 29 omwezi ogwa January kitegeeza show ya foyona ku lwa lero yegendo kubanga ewunzika omwezi ogwa January ate tukwate February kale anyongera okutumira ku abantu mwenna yona gyosinzira okubeera ng'olaba Ugandan lifestyle nja kugamba nti kyokola kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Oradiran angu agumbaide Harriet Sembaguya Scovia Nandutu Mwajuma Namatovu Charisima Amina Chirabo Sisi Jane Lubega Shanita Narubama Breast Girl Kosa ne Sheira Powers Diana Namudu Teddy S. Yenze Duffin Vicky Nasoro Sara Sara ne Sara Muhammadi Baby Evelyn Nansengwe Juliet Narukwago Madina Kosane Lita Case or Rita Case. Kale, mwebale kweku mirako. Unako walero, njagala abantu mwena mwena abakulu. Abakuze mu myaka, naddala abasajja. Programu eno tujifuna mwe chokuiga, tumanye uwa wetulino koma, tumanye buta na bani, betulino kubera na bo, tuepimile. Sinti wubanga mbovubu kawa misi ngo wenzi, techitegeza anti, ne mukukula, oyino kubera omwenzi. Kale, sagala bari sawo nyo, nja tuwele nga tole kira program ya feona kwa lwale ilu. Nenga gowe na, atawanyizibwa obuzibu bomu gejo. Kati kwenzo sobulo kuntu nolida wano mchifana nyi, then nono nyawe nechifana nyi echikade. Nola bante oba, omubiri guneno, bogutu nya kati mu kamera, ate gwesa ze. Bobola manga gwesa ze, sobulo ita ku 0 Chena mokaga, kaga munana atano mubiri. Nawe, I know what the world says. Ngatebuna tuka kulevo ya kuwela kansa. Osobulo ita kwe namba, nofu no uja anjavi, nosobulo okudamu nomo. Size, nosobulo okuona, okosali wako, vienda, mbubali mbika didida. Choino kola. Bantubevu zo mgejo guva kuchi. Mkastobe ila wonga mwatu endiayo sinu unji. That is ngulia nye ebintu ebi uwe merida. Ebintu ebi amasavu. We bito keke. Soda. Bijuisi juisi. Mwatu. Bikoko koko we bito. Kale, nkoko obosa zeo jidia. Si chivyo soboro jidia kaa kuhulumu. Ni hatira omaro jidia. Kukubirizo okunywa ku mazzi agabuguma. Then n'obuta wumula kimala tusobola okugeza. Obutakola exercises kisobola okugeza. Kati ebyo byonna abantu kye basinga osangamu obuzibu kwe kubanga asala ku mubiri ate n'addamu n'agejja. Kulina eddagala sigawa lyagenda okuwa bw'osala oba osaze. Just to watch the document in inga. Katole kire program ya fe, yona kwa lwa lero. Zise kwa mwishide. Mzee Kyeswa. Wanchisi. Mjee wali wasi. Kali mkwani gwangi. Sebo na ujee bali. Nganda mwombi sekuliti liti. Kwanu gwangi. Mwana inafuna mwobu zibu. Nino mchara. Yali badde ngo makamon. Mwambwane wakali wa mchari. Na mupangisiza. Rachi tabira wane. Kini mujange jingu wata. Jiri Sudani yu jingu lera. Okay. Simbele yu ni mara yu. Simbele yu ni mara yu ni miaka. So, ni mupangisiza ni muteke yu. Nisijia luarumu. Kukoma wakwe kumuteke yu. Mani sentezi nuzetufuna.
zitu jira zitu funye obukuru zitu waga zitu waga muna mchala na mutekeyo nzija ane tusisinka na rusi olokuwa wanusibe ila u isebo kati obuzibu uva kuchini obuzibu na kebele viwandi yiko biyange nga sibiraba mweliwe bintu biyange biyavula mbinonya sibiraba mulimu passport zange ni sente zange milioni ngata beja bitu okubula omukyalo ono olinga owawaka twafuna obutajira obutakanya nga nkomyewo okuva e Sudani ngamba e Sudani okolayo ki Sudani ntukirwako bana abaleeta ebintu ebyo maji matoke bwegamba nze ninga manager mu gundi ekyo nze ntukirwako nze abalirira ebintu ebyo waliyo kampuni emu jinkola ndi mubalirizi kati ntukirwako ebintu ebyo baleeta amagi ebyo nga bwomanyi e Sudan. Kati kakati oyogedde ku kyokubba lwaki wano ki ekikugaana wano otteekawo omukyala oba ng'omulimi mukyala badde sinaba kwetaaga nnyo mukyala waka wano kubanga emirimu ginkwata ate twacakalana nnyo twayenda nnyo era obwenzi buno bannange nze buntuusizza wala bannange nze mboneredde n'okubonerera kubanga ani mwenzi nze kennyini ne sente zina nti zituwaga bwe tuzifuna era nze mukwano gwange nkubuulire obwenzi gye bunkomeza obwenzi ye muntu abeera n'omukazi abasukka mumu iyo tenni n'omu era abakazi nina mufoforo nina fan bali Sudani bali wano Sudani ninayo na wano bakyala nina bayitirivu ate zino sente zitufunyewo bukulu zaatulema mu buvubuka kati nange temwalimu ina okukola mu buvubuka kati mwamulabye bikola nga mukuze ate awali sente ng'etuma zaatula mu buvubuka kati Sudani wadde wakamalayo ebbanga ki Sudani no nduddeyo oba nkugambe simanyi ndoza kati ngenda myaka nga lafulubye emyaka ng'etaano gye nkoleddeyo ki ekituufu akasente kalagawe kali kuba n'ennyumba kulabikako kati kaakati oyogedde ku ky'obwenzi wano Uganda weinawo abakyala bameka kyala ono mpozi gwe napangisiza waliwo ne mukwano gwange omu ali awo kakyala kalungi nnyo bwe kati keeru kamulembe nnyo nga katunuulira ne mpulira nga nzenna nsanyaladde nga mpulira nzenna mpeddewo kateke na bwe kati kakati kakati omukyala oyo wamufuna ati oyo owokubigwegera omukyala oyo namufunira ku mukwano gwange gwe nawa sente namuwa emitwalo ebiri n'anoonyereza ku namba ye y'essimu kwe mufunira gwali tosaji efunira nga sirina budde mufuna malamba ga gundi ga masimu ninkozesa sente mukozesa sente okufuna amanamba ate awali sente waliwo ekirema tewali kirema kati ki ekyaddako nze bwe nabala okufuna enamba ye ngenda e Sudani nenzirayo ku mirimu gyange kati twawuliziganyanga ku masimu gwe musindikira ku kasente nemuwayo esatu gye bajja kukola ki ate oba abakazi nga bwomanyi abakyala balina kuweebwa nzalagye esatu ng'omwadde gyakusiba nviiri ye kyayagala ye waddembe okukola kyayagadde nenze namusindikiranga naawe kyaba ayagadde okukola obulamu ngaye butambula mpolambutambula mpolampola niyo famireyo ogirabirira bulungi famire yange nazaala abaana nga basatu nibagenda ne bannyaabwe era wano awaka wange wano nze sirina mwana wano lwaki abaana abo bo tuwabalabirira kuba weogera bwoti baagendeyo ne nnyaabwe era
bali yeyo abawala bafumbirwa kati bali mu basajja mpozi ono omulenzi simanyi nakumanya simanyi byabaana nate umanye byabakazi lwaki ebyabaana byobatomutoto yagala bimanyi Sara kumanya bali eyo nenyaabo bali ndoza bafumbirwa n'abasajja baabwe byebyabakazi obimanya ebyabaana byeto yagala bimanyi wes kasitanze nteeka sente wendaba abaana n'abategekera ebyabo kale ate sente ogiteeka otya olaba ng'oyogeddeko nti n'omukyala oli wamusindikira nga sente ng'ate tobeera naye omukyala naawe namulaba nga mukyala yansanyusa nnyo yenna ng'ate kena ati akabina bannange byatulema mu buvubuka nga tuyinza kuleka kawala oli anyirira oba amulabyeko wamulembe nnyo nga siyinza butamuteekamu ssente okutekena kiki mukwano gwange naawe oba nkikugambe nti akabina nga kanyeenya bwe katiko nnabumulabako waliwo obubina obutekena nze mbadde mmanyi budigida nabuzabyebimu byonna byebimu kwe kutekena kwe kudigida kati ezizo ngaoziwaayo bw'otyo nga nziwaayo siri kuba n'abakazi bw'ate enjagala za kameeza ate n'omulekera emitwalo ng'esatu ate omutwalo n'agwawula nze njala kuteeka ssente bwenda kati wagwawula kikulumira wa kubanga era abategekera baana be nze tombuulira ebyo ffe emirembe gyatuyitako luli nga tukyali bavubuka nga tetulina ssente kati nze neefunidde ssente zange naye kancakaleko okukyusakyusa abakazi kwe kucakala obuuza ekimanyi bulala era kwe kucakala ate mu nsi ssente nayo bakazi bwe bulamu bw'ensi ku nsi kyogamba gw'okolerera bakyala byebyannema mu buvubuka kati abaana bali eyo abaana nabategekera nadda naddaladdala kiki omukazi oyo yasinga kukuba kwoki gwe nogaa ndi mutuufu kunze sikirabawaawo muganda nga bakazi bebamu bebamu naye oli omwana yakula bulungi anyirira mweru obweru naye obweru just katonda omuntu amuyamba obuyambi naye ate waliwo n'abaagala abaddugavu naye nze oli omwana ye namusiima nze nkanze ku lwange mwana muwala yalungiwa sinnamulaba kati kaakati bw'aba yalungiwa ono yiki kyotamwagalako aliwo oli ono ogwotwala nga mukyala oyaŋŋamba byakwanjula mbw ate kwanjula biki ate nzi nga ebyo byokwanjula nze sibiriiko sinnabyetaaga ate otya tebindiimu gira ne ku masimu agenda na brokinga kyeki ku brokingiza ku simu simanyi nakumanya byanteekamu sibiriiko kale muzeeyi ngansonga ki ku brokingiza ntawaanya ogambye akublokinga kublokingiraki simu yagiblokinga tayagala njogere nange tayagala kwogera nange kati nange nensalawo okugira akasente bwe mba nkafunye nkire ku nkawe oli mukyala wange omulala anansanyusa nesanyuse mu mbeera naye ono nze omukazi annemi namugamba kale bugambi ansindikire ku kifaananyi ki twali tobiina kale wadde nali mbiri naye nga bw'omanyi ebyabafumbu nga njagala nnyongereyoko kwegamba ekiyinza okukuuma ku kyeyo gy'oli ekyekyo kyennyini otuuse nakigaanira nakigaanira kati ye gundi abikusindikira Grace Grace ansindikira era nange bwenjira ne musindikira ye kumi ekkumi nga lyaki kukyaka kulyako olw'okuba asindisa ekifaananyi ekifaananyi kiba kya mitwalo kumi
Ate sente weri. Kati mwuchila wafuna mwuchi. Iyi mfuna kusanyo kamuli. Nyume. Mwuchila wako sanyuka. Era mpewero mutima we mulaba ko nizikakana. Hii sente na uo jimanyi. Nino sente zitufunye obukulu zinovane zitu waga. Kati mbutufu ndaba bibadde wakati ye Grace yakirizo kwagala Grace singoba tujja kwagalana bakibanga kiganye abakazi boni nabangi Grace tajja kunumya nyo meme naye kati wayogedde ku chokuba sende gobani botebedezo kuba sende nebintu omukazi ono gwe napangisiza oba waliwo n'omukazi oluvannyuma nga tumaze okulemaganwa n'ono mukyala alinga omukyala owange ambuuza bingi atayagala twekereza omusaayi n'enfuna omuwala oyo gwe nkugambye nemuleeta naye gwe ntebereza okuba nti bebanziba ebintu byange kati kaakati ogambye omukyala waveebweru n'agamba mwekebeza omusaayi wakkiriza wagana Nga hani wali tako akati nkoki. Mzee oli mulamu. Nze? Nze ate ebyobulamu nze binkwatako. Nze ndiyo. Nze tombuli. Okimanyi nti nno olina okumanya status yo. Okumanya status? N'omanya bukya bw'oyimiridde kuba kati ogamba nti obeera nono nono n'oli. Nze zirindaba olwange tonyumiza ebyo katulye ku bintu byatulema nga tukyali bavubuka naye kati tetugaanye byokulya biriibwa naye oli okugamba mwekebeza abaakoze musango tansumbuwa nze obwo obudde sibulina waliwo buno obuntu bwe baleeta ne bakweberera ewaka obulwadde obudde sibulina nze ndi mu ssente zange zokka ndowooza ssente nze tombuulira ebyo tonyumiza sina budde bumuze njagala ssente lulimi lwa ssente lusente lutegeera kati kaakati omukyalo oyo kitegeeza wakoma wamuyita najja wa namukubira essimu namukubira essimu najja oluvannyuma nga tulemaganiddwa n'oli ekyabale ebuleetera okwolemagana kyali ki kwe kugamba mbu ate twekebeza omusaayi oluddeyo e Sudani. Naye mbadde ndaba eyo nsonga nyangu nnyo. Omuntu gy'osobola okukkiriza n'owaayo just kasaayi katono we kati n'ekyo ne kiggwa. Siwa kiri. Tebijja kummenya. Naye nga weeka kasooli mulamu. Nze nagambye mukwano gwange. Ebyo by'obulamu biveeko. Nze neenoonyeza ssente zange. Anti muzeeyi omukyalo oli okubeera naawe era of course baba balina sooka bakebera musaayi. Kati ku wali omuyise ngazze kukola ki? Tukyakalemu nga bw'omanyi embeera y'ensi. Kati embeera y'ensi mukyakalemu. Abantu abafumbo kizibu nnyo gamba nti bakozesa bineeno na bineeno. Bino ebintu byaffe kitegeeza mw'olina sooka kwekebeza lwaki oba ogaana nga tekiyamba bulamu bwammwe gwe wali omanyi obulamu bwe buyimiriddwa oba mulamu basimulamu bwe kineetaagisa nga kyetaagisizza panaatukebeza kubanga mpulira mwagala kati ye status ye wali omanyi weeri budde sibulina budde bwebyo lwaki wali ku bulamu bwa taata bw'oli mukuzanyirako Obulamu nze ndi mu kulya ssente. Ssente mbadde myaka abiri. Sirina ssente kati mu myaka gino giigino ngenze mu myaka 50. Muntu akwagaliza ng'oyo okwagala obakebeza omusaayi mutuufu simulabanga. Gwe n'osalawo kigaana. Nze nakigaana. Nga ntawaanya butawaanya. Nanti obulamu munnaye si bwakuzannyiramu. Okiyita okutawaanya kumbe kyali kisinga jamba naggwe. Titya? Kati singa ye yali mulwadde. Nze omuntu mulaba. Tunuulira mutunuulira. Mutunuulira sikini ne mulaba.
Kati nzo wadi na bubu chari yao buka anga bantu. Bantu babira na miaka na meka meka. Nse nsopole mtu nulia ni mula. Kati nzo mtu nulia ndabi kati. Iii, siwe. Kuhuli mula amu. Nse nkulaba. Nse nsopole kula. Mzee yori mungu mtu vye chito. Sibi ya chito. Nzo mtu mtu nulia mtu nulia zile mula. Mula bila kuchi mzee. Mwalaba, teka tingabu wala vikagwe, osobolo kubana haka wuka. Nse mwalaba, nse na mtu nuhuli, zane mwalaba. Kati hii ya ita soa kutu nuhuli ya kutegira, ya ita chimani. Kutuhuli ya gara akulichi. Kiyo kweke, zambade sibi endi kofu. Nere mpozi. Bude bota ina, obote abuti? Abude sibuli ina. Kati wano ukulachi, kati inga wano wetuli. Mwumali zogena kulachi. Bude wangi waku umula kupa. Tubele ya Sudani, tutawana nyo. Katika kati? Tubabize. Omuchara mwako melekeleza kuchi. Mchara. Mzeyo, zahagi demburwade. Hmm. Ndiya. Hmm. Burwade munange, chari chukuru nyogo kwekeleza. Owa, iba gambia buli afafa burwade. Hmm. Bino vikansa vita bantu. Ugaro mamoto kazi, maji bichiri. Susibuli afanti afabulu wati. Nzi yali angamba gambe mtuwe vili no sensi. Netu jira netu, netu wa ukana. Ni mwa ukana. Hmm. Uba ucha mwagara jesi mwafula mutaka. Nzo sucha ayagara. Wabula kwa nakoma au. Mwakuwe Sudani, nene mkupiro mwala, nino mwala wangau. Bamu yita beti. Ne mukubira akasimu nga kwenjagala okubeera nayo nyo litwale maganwa ngebintu bya ngamba tunuza mbizibu byewa bwe biri no sense ne tule magana kati gunde bena amazo kwechanga ne nkubira grace ne musindikira ko ne kasinto ku mitwalo ngesatu jache jojo. Ati wakati na wao chimanyi, umuntu wabako ni buo ya gara niluli mwakumu wa kasenti. Ati wabono mwa marusu. Ilanga nino musindi kila kasenti. Tasura. Ati nkila kusawa anga mnya. Ne musibula. Na agenda. Ati ni. Mfayo kwenti. Nyande kampu mudemu. Nkiri jituko uwa, mjituko watanye. Atome mjejari jikute. Uwaji. Eto kuko uwa, ilanga bumanyi kari. Kulaga manyi anti ukwesa manyi. Uwaji. Vox tulaga matoke mishini. Kati munda ange, nendo kebera awali yibiwandi yiko biyange. Uwali wali tiyo yange, nga mwili mune yibiwandi yiko biyange. Ni pasporti yange, nga sibira. Nendo uza. Mamani mnesente? Ehi, mwari mnesente milioni ta. Kati hindi ya buza, haba kazi banori, ya kenda anize, ya tute sente zange, ni kiwandi yuko biyange, ni vinema ukutegia. Atni pasporti yange, baji tute, ni namu ni kiwandi yuko biyange, kwenu ni ngundi ni kiwandi yuko biyange, kwenye naguli reyo, ni nama poloti, nagula ye poloti reyo. Kati kugamba ani ya bitute? Abakazi bano simanyi oli yagenda anyize nono sirina gwe ntegeera bulungi ku bakazi abo baliwo omunaku lumu omu yasula omulala yekyanga nage oli yekyanga n'agenda kati ono yasula ku olwo kye sitegeera bulungi oba oli yagenda nabyo kubanga nayo yenda okukebera okweyazaayo singa sibira bawo wembiteeka kati nze naawe. Nze nawe simanyi ku bakazi abo oba oli yagenda anyize oba oni yasula. Kati kikuwadde essomo ndi obwenzi kibi? Mukadde wange. Obwenzi gye buntuusizza bannange. Kati sente mwalimu mmeka? Mwalimu miliyoni nga ttaano. Otowamuwa sente ng'asimula ku makyono yasembyeyo? Ono saamutwalirako nnyo gundi buseera kuba muntu wange. Nga wabera yagalira akantu n'akuba ku simu nga musindikira
Chaba yagad. Katugenda tandikira wakuranga munaye. Lwaki tobakubira nobabuza buli omuntu ebintu byange wabitwalowa? Ha, simanyi mukwano gwange segawa nange bwe nakikola. Sinze gisina kunomubuza munaye wavake mune sente zanyu. Se, ate kati omu. Oba wakisajja kukubira gezi kimu. Ha, segawa. Sina ngeri gye nsobola kino onyereza. Muzeeyi. Kati kakale kyamazima sente zo bazitwala. Nisimanyi oba kati zikyaliwo. Mukwano gwange segawa kati nkikoze ntya? Tonsobola okunoonya engeri gye tukikolamu. One. Osobola okumpa kopi y'ebisumuluzo byo. Ne tulaba. Ne tugezesa. Ne tulaba mutuufu. Kasoba nga tolina bujja. Ate kati mukwano gwange nsobola okuteekako obujja. Kinjagala kwe kulaba nti tunoonyereza ssente zaffe tuzifune. Sinza kuteekako bujja. Kyekyo kitundu ekisooka. Tugenda kuba nga tukomawo mu kitundu ekyokubiri. Mujjukire nti 07096685 nambe eri wansi ku screen. Kusala mubiri. Kujjanjaba obulwadde obwa ulcers. Yes. Sobola okuweera omulamu. Gw'ogamba nti oyagala sala lubuto lwokka tekirina buzibu. Jangu lujja kuvaako, njagala kusala mikono tekirina buzibu. Eddagala lya abo terina side effect yonna. Yes. Kale. Segawa owakakati wasingana segawa ow'omwaka oguwedde. Okimanyi nti nno basobola okulwana kubanga naye mulaba nti omubiri yagusala. Era omulaba mu kifaananyi olaba w'enkyukakyuka.